Kale, mwebale nyoko banga mugobere ya lifestyle, musubira muri Burundi, sawa zidi bili, tuba tukuguse ne program, Biansi Loaded, tuli kunsonga za Huntington, Oscar. Zidikono banga tuwole kilaba nae, sibi yangu, bizibu. Nsonga za gweda muta rozari nyingi, aba mtu wafunila mwebi nubule. Na ye, kazo kema buzeko, meta ndikida koko buze, oriotia Sister Rose Gamyansa. Oriotia, oriburunji, mwanwangambo soma na isi manyo, vita wabiyo, bisomo wabili, oriabili mmeni. Rose Gamyansa, nkula msiza. Immaculate Abigail, how you doing? Oriotia Immaculate, nkula msiza. Kansu vilo oriburunji. Then nembuza Sharon Shane, Uganda, how are you? Sophie Nakaye, Mbaba Zirozeti, ni omulala, Zahara 22, Mirembe Lydia, Abrex De Luna, Hanifa A, Nkutumide, Marina Thani, Shira Pawazi, Shira Tikawala, Mary Inkamie, then ni omulala, Janet Powers, then yani umrela Esther Nakaule, Kwagala Christine, Harriet Sembeguya, Nkutumide. Ya, mubela banji, mwenambala msiza, mwebale nyoje mkwasaganya. Mwebale kubela yo, nobula mkubanga butambula, mwebale nyoje mkwasaganya. Kale, katuolekele, ya. Oscar, don't worry. Jagarako, Mukwano Gwange.
Njakutula neswali. Njagala gombe. Tsoko gotule, ali ani gotuza. Si. Gara makaka ngezenda gira. Oscar. Sirika. Ona musajja wangu chao. Sirika, sirika. Anaze mkoza. Kubanga zambuli de buli chimucho okoze. Lotuka nokumuyola. Nomufulume nyumba. Enyumba jensa sura. Akulimba. Gosa sura nyumba eno. Gogi sasura. Akandi. Tsoko zile mugogi sasura. Ya fefenya. Okuva di. Bale banga litwakoma. Bale banga litwakoma okukola chi. Sikala wa simbo tuli muta kuuze sikala wa simbo sike bajo sikala wa simbo kuuze tula wansi uja Oscar sinza kwa mkuru wanga njira na nawe ngira ngira tula wansi anti soko tule wansi soko kakanyuzi tula wansi ono msaja mumujeo kwa manche wa ito kukwati ya kumkazi aliwa ono rwanya na ingo rwanya na ingo wachi Oscar wa sasa yangu msaja neva saha na akura atia aduga dewa nena andasengu mduga za huo inano mfulumiza Oscar mungu ya mfulumiza wa mfulumiza wa mungu ya fansaza neva se ee ono tomu mani toshima inti mkwano kwa ngefanfe bwajie waka wano wadembo kwe tayanga kwa yagala paka mchisenge kakusanze mchisenge ngo nye hata lagu mchisenge yeso karachi juzi yeso karachi juzi na pamu chisenge nzija wano watani kila kumjo ulea wano Echi tegezo mazebango yakalamulamu. Oscar lumu. Nsengalakane kukwa nsobola. Njimanyi. Nsobola. Nyeze sakala kulwana nawo. So konte Oscar wa. Ono msaja kwa mulese. Ah kakati njagala. Ono msaja kwa mule, ko msaja kwa ofu. Njagala tukole chichi. Ko ofu ona sense ne basse. Njagala tunganda wange. Tukula wansi wana. Njagala tukole chichi. Ko sindikira. Ouli. Ono msaja ya birese. Njagala tukole chichi chimu. Njagala kukakane nange zikakane. Kati ona basanze atandiko tunyonyola. Soko tule. Nsonga ku nsonga. Niwa yogere nsonga nga zonazo na ntufu. Ojakumbuli ojakunda bakambamba ajo anyonyola tena omuntu wakusangira mukisenge akazi chinewunyiza chimu omusanganga andaga omaje chibamukolede wake wangi e wangi skade to bujulizi bwana byo kotandi ko kutakula takula kukuba bagenyi banga abanchali de bacho gumbuja echegeza banji bako bagobede wange no racho gumbuja osara kuwele mukuru wange echegeza banji bako bagobede wakawana ate bariwa de bacha jolo kubanga gumbuja Ejikaza mase bangu yakala mulamu. Ekitoje kinyizi zaliyo. Mase bangu yakala mulamu. Osiko lomsaja kulinda. Ah, mase bangu yakala mulamu. Osaja Oscar. Osiko lomsaja Oscar. Ogenda nokuswa, ogenda kuswara nga bangu. Osiko fulumi omsaja ona kulinda. Tula wansi. Bafulu mizeji. Tula wansi. Nze ndumi ya sigwa dumira okufulumi omugenyi wa. Ona mugenyi wa. Mugana amituga wa. Bafulu mizeji. Ati nyonyole baba twagala obujulizi. Bela mukakamu. Bela mukakamu. Bela mukakamu. Fuluma. Oscar yani soko linde zora lokona right onzikiza ndende ose munju yange monsanze fuluma soko linde ko ah sikulinda fuluma no ah sina gana ko fuluma sina gana ko lwacho balaga balanga mupi ngaza nazenga muntu mulamwe uwo bitegera byo ngana neda leka pera serious nawe lwacho ndolaganya botyo fuluma asika bye neda leka nkunyonyo yezo ngaza ngonga ba aliyeti no leka nkunyonyo ah fuluma genda Oscar, I need to go to the house. Katulinde obujulizi. Wanasiwe mbele ya dala? Iyo wawane wakawa. Wano nye muntepe. Mebeka kawo, osu kwa limsa jamwezi nzi.
Mchala mulimu omuntu nga yo bwenzo obuwe atambulira mu byakugula bamalaya naavuga okuva e Kampala n'atuuka mu tawuni eddako n'agula yo gwaguze n'ava awo n'atuuka mu ddako n'agula gwaguze oyo ogwo obwenzi gye buli naye mukyala waliwo obwenzi obwokeera enkya naye nvuga mukyala w'ategedde nfunyeyo mukyala mujjawo de gindi obwo nawo obubeera bwenzi naye ate ekirungi kyabwo nti bwe obeera otegedde nawe mba sisuze waka manda mbude ngotegedde wajinyezo okusula okusinga ate kinene ekyokugenda nti ntemese ngule tomanya nguze wakalaki nguze wabulamuki nsayo okimanye ensonga enkulu kati mukyala kyenkufalasira kiri ekintu ekyo sigenda kukakasa nti obwenzi ngenda kubukomya ekyo kyonkubuulira mazima wabula kati mwana kulaba kigambo kimu kyokkakyokka nti nfunye omukyala wuuyo mujjawo omutegedde naye ebyokugulaagula bino kwendeguza ebyo byo ngenda bivaako mukyala kuba kituufu emyaka nange ndaba gigenderedde ate kati njagala tukole tuve mu nyumba eno ey'okupangisa tugule akapoloti tuzimbe naye nakirabye nga bwenaagulaagula ennyo yinza obutakola ki obutazimba obadde ompa magezi kimukala nze mbadde ngamba nti ketubadde ffenna bbanga wandisose ebyokuwasa byokola ki n'obusoka obyesonyiwa notumanya nti tukolerera abaana baffe kubanga bona oga nti ate kuwasa olowooza tunaava ddi mu kifo tenga emyaka gyo gikugendako tetujava mu kifo naye nange kyenkukakasiza kiri kimu nti obwezi sijja kuvaako kuba gwe kyobadde oyagala saagala nkulimba okeere nkyokikole kiki ate era sigamba nti ngenda wasanja nange njagala tubeere nga tukola naye era nawe tolina bujulizi era ono omukazi yagamba nti obwenzi bwe bumuluma ngumiikiriza byonna era mbaddeo nengumiikiriza ebbanga ddene nange byonna byonna byokola ebikolwa byonna gyotambulira yonna nange ebikolwa byokola binnuma ng'omukyala lwakuba nali nabigumira nga nze omuntu kati nekyenva ngamba nti nja kutuula njogere n'omwami wange bw'abakkiriza kyemugamba asobola okukola ki okukyusaamu kubanga jjo ebbanga ligenze ate tukuze kati mpulira mukyala ekyamazima okukyusa kukonyenda kukyusaamu era togenda kati mukyala nze nange sisiiba naawe naye naawe osobola okuba ng'olinayo era abakutawaanya nze ndi mukyala mwesimu ekyo toyinza kumbuulira mazima naye nze nkugambye osobola obaayo n'abakola ki kati nange gye mpitira oyita ku byengera bingi naye byenjagala okuvaako soke tukole naye nga bwemukyekera nengaa wategedde ofunyayo omukyala omulala saagala kikuyise bubi naye nga biri ebyokwonoona ssente nti nzonoonerekusiteegi yeegindiyeegindi bino mbivuddeko mukyala olunaku lujja kukya ekyo kyonkukakasa beera mugumiikiriza kuba kati ndaba tukuze naye era ndaba ansa zero ate n'ekirowoozo ky'olugambo ekyokunneesonyiwa kyejjeeko gwe mukyala wange nze mwami wo tuyise mu mbeera yonna nali nkuyisizaako obubi mukyala wange tomuyisangako bubi mukyala ekyetaagisa kyonna nkitoola sente zigenda nnyo mu ebyo ebintu ekyo nange nkirabye era kati ngenda tandikanga okukuteresa sente era ng'akusaba olekeraawo okendezeeko byokola olwondujjukira otereke kuba kati kyenjagala tuluubirwa njagala tuguleyo poloti tuve mu nyumba empangisi buli lwenkola nyina okulekeranga ku sente ozitereke tusooke tuwewo ekiseera kyaffe nti oluvannyuma lw'emyezi mukaaga tugenda kugula poloti ezobeere nga ngaozitereka
era kuna chenge anenzi kusaba nti atemchala mpayo wezi kito zimpanga wezi tugenda tereka za poloti mchala wa naicho chiliye cho wezi ngenda chusa muchika cho wezi nesaga kulimbe limenti chi amazima marunji gaba marunji kuogera bigambo nti aba owatekete ayagala kundi yeso wala chinku gambi saga na kulimbe atebo na kulimba ngamenti ilivuddeko okera kumacha ye mchala ngamba nti ojatambula ngogendo okole ye okomewa nterese sente ekyo mba nkiwulira nange mulimba njakola ki mba njakusanyuka ngomukyala kuba omanya nje tugenda tujja kuba tuva mu mbeera tulimu kati tutuuke ku mbeera eyo egombe saabalala era ekyo nange mba nkola ki mba nkisanyukidde naye kyenkusaba byonna bikole ngolekamu Mkwano kastecho ubula mungu wa fechochi mani mungu Uyivanyo la miezi sato tuwe keleza Ubula Chucho uwe kende tiga Ubula mchala mungu Sabo vile mungu Kali mkwano Kali Nii anzizo kunyumia mwaka bozi Mdo kuzinobali chochampa kububozi nga mungu Nye Mchikunji Ngala gandhi alimu urumi Uwe chike cha wangu Ochitegede Mchitegede Ari wani wani nanga oli musajjo omwenze nyo. Kati yo sera bibigambe bikurajana. Nze se mutya mutya atese si si mu mugamba cha. Oska oska ebiweso nyo bichi bichi nebisigade kongeze. No mulaga. Yena maso. Na echi nyiziza kiri kimu. Utandikide kunze Oska. Atenze sina kuyolako. No tugene mpola. Mbadde njagara utandike ngambe nti olaba busajja muno musanze bwe ati yakola bwati ne bwati ne bwati. Kakati ebigambo bino byoda kati kitegeze kibala onyisiza kubadde kuba era anti bwenzi bwange bwe zeno nyonyola bano ne batandika okukuba kuleka emikwano sita ati mvuddeyo naye mpulira nkoyo okufa ofi ate kiki gibadde mirimu gyenkola ogimanyi naawe nkoye Kakati okoye tochagala na kukwata ko. Mkwano nkuye kale kale kabuli wonko atambulira wanuma. Uvwawa. Nva kukola kuchimanyi nawe. Gate nakedde genda kumata sikola. Kakati okukwata ko bwenti nacho chiku mukono buzito wanyinde. Eh, tokukola. Echo kukola siganyi. Kuba ndi musajja, musajja asajjalata. Tabira na mchalu umu. Negwe bie vya kulese nubi lete wa kawane enu. Batulagobu. Nubi lagala. Tuleka tulabe. Tuto wange ne mchala wange. Ne batandi kukuru wana. Tugene. Oya kana nawe kwa ukana nange. Neda. Oscar nuzo. Ebe temu wako mao. Oscar ore guru. Okuma iwaka. Ero kumanyo msajja mwezi nyo mjiozi. Bwogendo kwenda. Tuleka manji gachi sajja ugenda kwa zisako waka. Omkazo uli kwa tako damu kwe changa. Olingo omu kufenyo. Uwe ino mbogo ya mbogo lezi. Omu manjiro omu isamu wa masu. Kana we. Kugambi umubili kunuma uli kwa ata wanuma. Mwicho omu manyati mfoye. Mfa. Kakati ni. Chila biko inajyo vude. Ate uwa. Kasi ato okoye. Inajyo wantu mye. Na ye katidalo okoye. Inache stale se waka mkwano. Botani kukunga manti ndabika naji mfudo, linga inaji wantumi. Sini naji nakutumi, lewe nkukua atako wenti, nungamba nchi ukoye. Nkoye, kukanya, tuina chukenda kunchu usako. Mkuba kukowa, mba mwechirunjo mmaninti ndi msajja siguwayo. Kwa gamba nsembeleni? Ile, wanjibado tula na muli edi. Kwa mpila, sina apeta itile ilo. Kukulinana na koyate. Kwa nsemba mkufiro, chava ni dewa. Nuhuza mkufine soke njila ntambula tambula mkubanga. Tu ino biogira kwa. Ebi achi ate. Kugango mtu woko mawe waka. Nilo kwa niliza. Nuta yakala na kukwa. Siko mie woto nja niliza. Achi wangu kwa ni kati. Kaya achi jompadi. Kati cheche la kaya ya achi. Kaya ujimpa deno nja niliza. Ujimpa deno nja niliza. Na yungu mawe kati uyagala kaya achi. Bokuwa temele nujimpa. Chochimbala. Uyagala cheche la chesaku wade. Mburi la. Mbubi ni chacho ya gara senti ngena ziku. Nani mfile kwa nesta kulekeda senti. Mbubi okoye nga ulaba sijina. Kastanko miyo ngeza wakunaba. Mpale wenajite kawo na jamu senti zo ya gara zo na zona.